Otuwa cepe y'obwammemba bwa paalamenti, tulabe butya bwe tusobola okukulaakulanya ekitundu kyaffe, kuba ffe tukimanyi nti yemmwe abagagga b'ebirowoozo. Ffe tukiikirira, naye tekitegeeza nti ffe abasinga okumanya. Mwe abasinga okumanya. Tukooye embeera embi, tukooye enguudo ezitali nnungi, tukooye okubanga eddwaliro lyaffe erimu lyokka lye tulina teririimu ddagala, temuli basawo bamala, temuli bikozesebwa. Mwetaagamu ebitanda, mwetaagamu ebintu ebiyamba. Lino eryawano eno ku KCCA ku Bombo Road wano, eryo nammwe mukimanyi lyafuuka lya ggwanga lyonna. Eyo gye bayita referral hospital, alemeredde eri ewalala bamuleeta wano, naye eryaffe ng'abannakawempe komamboga. Amasomero mukimanyi nti tulina ga muswaba ga gavumenti, kyokka nga n'ebyo n'obusente obutuleeterwa bwa munyoto. Twagala okulaba nga tusitula embeera y'omuvubuka, omuvubuka abeere ng'asobola okwetandikirawo omulimu. Twagala ababazzi bangi, twagala abamanyi okuyunga ebyuma, twagala abamanyi okufumba, okutunga n'ebirala. Buvunaanyizibwa bwaffe obeetendekera. Bwe bataba na mirimu, kibaleetera okufuna omutawaana, n'olumu ne basoomoozebwa ne batuuka n'okugenda mu bumenyi bw'amateeka. Ebyo bye bimu ku bye twagala okulwanyisa, bassebo ne bannyabo, naye nga tetwerabidde nti tulina okutwalaganya abafuzi ababi batuveeko. Tukooye amateeka amabi, tujja gawakanya. Kati mukimanyi nti baagala okukomyawo kooti y'amagye eyiribye bannansi abatali bamukwata mmundu. Ng'ani akkiriza ebyo? Tukooye okulaba nga batulugunya bannamawulire. Weebala kyogerako, muganda wange. Batulugunya bannabyabufuzi atalina yadde akasaale yadde akajambiya. Lwaki tomuleka n'ayogera ebigambo? Wasembedde dda. Asinze n'awangula. Obudde bwe buno, okiraba, obudde bwe buno. Munnakawempe North akozesa